Munange omutanda afe era eprogramu ya Buganda Ronaldi mwenda mutobi wokubiri Ssaabasajja Kabaka alamula Obuganda wetwongerere nnaku zino munnange si tali bulungi naye ng'era yaddeko ng'omubi omweru munnange yevudde katuno yali akyaddeko ko ewa Kasujja mu ggwanga lya Bugirimaani gye yagenda okufuna obujjanjabi bw'enjawulo era munnange tetwali olwo n'enzija kuno nengeza okutegeeza abasajja n'abakazi ba Kabaka ne bagamba mutegeeze ko omutanda munda tegeeza n'addamu nawo obululu ekigere okwaffe kuli mu Buganda ne munnanga mmanyi nti omukulembeze abeera mukulembeze lwaki yawayo bulamu ku lw'abantu be naye era Ssaabasajja Kabaka yasalawo n'akomawo ko okwawo olw'ensonga ezataalinde olw'ensonga ezitaamulinza kuba nti akomawo naye ekizibu ekisinga obubi abantu kyemwerabidde nti mwabutwa asigala mwabutwa najja mbagamba nti balina enteekateeka ey'okusanya obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bano balowooza nti nsaaga kibi nnyo ddala nti buli lwabanga empologoma egensi nefuna obujjanjabi obw'enjawulo nga bagikendezzaamuko ku busagwa bw'obutwa ate mukulu kennyini eyeeyita Katikiro Buganda wasanja kalo jali sipita mayiga yennyini nayongeramu ddoozi vo omwange bwe twogerera essaawa zino empologoma lweyadda e Uganda eyegikima ku kisaawe yalinnya ennyini wasanja kalo jali sipita mayiga Mr. Alaje Salonga Mulenge ejja ku kisaawe ku lunaku olw'ennyini lwaki mempologoma munnange lwe yajongera ddoozi empitirivu obuvu embi kubanga eno ddoozi yose lye yakola yali etambulira ku musaayi gw'empologoma gwennyini luli gye baagiwa yatekwatagana musaayi gwayo naye ku luno wasanya obutwa ddoozi gye yayogera Ssaabasajja Kabaka yali ekwataganira ddala n'omusaayi gwa Ssaabasajja Kabaka era mu kumulisiivinga wano nabagamba nti omugabi w'obutwa ye kennyini baba abeera bamugemye dda nti ne bakwata mu ngalo gw'osigadde ofuna ye tafuna chidam wasanya kaloli Charles Peter Mayiga wa Ssaabasajja Kabaka doze nga yakadde okuva ejjama naye nga doze eryose lyajikuwa nga ekwatagana bulungi n'omusaayi gwa Ssaabasajja Kabaka era wetwogerere essaawa zino obutwa bumbala bulungi nnyo neggulu okuba nti wali ofunye kye tuyita antidote esobola okuziiza obutafuna butono ko rather renyini wamuwa doze vo omwange era embeera ye si nnungi nnyo yesogolwaki Ssaabasajja Kabaka birabikako eri Obuganda yajja ng'embeera ezeemu okulabika ng'eri gye twabalagako nti buvuddeko musajja atunga okussa bakakubake yesonga lwaki abasajja bano basembezaayo nnyo kamera zimukwata bifaananyi ne buvidiyo obutambula obutalaga mbeera ya Ssaabasajja Kabaka bw'ali njagala kubanga mbategeeza nti Ssaabasajja Kabaka lweyadda lwennyini lwatonya ku kisaawe entebe wasanya kalodi Charles Peter Mayiga weyamuwera ddoozi v'omwange naye ng'eri ku musaayi original gwa Ssaabasajja Kabaka kunako lwennyini era ndowooza ye kennyini bw'anaabawulidde akatandikalo ajja kkakasa nti ku lunaku lwe yakobawo lwennyini lwamuwa obutwa buno lwe yafuddamu okufuna enkenyerako lwennyini era wasanya kalodi Charles Peter Mayiga n'awa ebiragiro v'omwange ebikakali aleke Ssaabasajja Kabaka afe nga tewali muntu agenda muyamba ntegezeddwako drones enzange ez'enjawulo mu bifo eby'enjawulo okusinziira ku kunoonyereza kwenkoze wasanya kalo Charles Peter Mayiga n'abasirikale ab'ekyama abateekebwa ku mpologoma obutagikkiriza kubaako wadde kyeyeekolera munnange njala tegeeza Obuganda n'abaganda mwenna bali mu nsi yonna nti Ssaabasajja Kabaka yaddamu naawe bw'obutwa omulundi ogw'okubiri guno naye nga mumuwadde kennyini ye Charles Peter Mayiga ekyensonyi ekiri mu kino omwami oli kye yakola ekimulagira ddala nti musajja mutemu kwe kwesesa ng'omutama zeewo n'okwetekamu papuliki nti yasinga okutegeera kumbe naye enkwe kwatudde wetwongerera essaawa zino omwami ono ye afuuse kagubiiru ng'ejjindu ly'enkoko eribekerera mu maaso nelikwata ennyuma gyobeera nti waliwo agenda oddira bawokota kula omuntu yenna wetwogerera omukulu ono yalagidde omusawo abadde akebera n'okubudaabuda empologoma ya Buganda n'amugaana okuddamu mmulaba dde okuyisaako olugulu ekigere mu kisu kya Ssaabasajja Kabaka gyawummulira era kino njagala ensi ekitegeere nti Ssaabasajja abadde n'omusawo we abadde amukeberako ow'enjawulo ng'era ono yamukolerako buli kimu kyonna wetwogerera Mayiga n'abasirikale aba state baagaanye omusawo ono okuddamu okulaba Ssaabasajja Kabaka ekiwunyisa nno omusawo ono abadde wali olulangira nga ye Dr. Zaalwango Omumbejja Mayiga njagala oveyo oswaze kasitaani k'osinza mu njuuyo nti Dr. Zaalwango Omumbejja tewamugaana kuddamu kusaalimbira mu kisu oba mu kigo Ssaabasajja Kabaka gyawangaalira Dr. Zaalwango Omumbejja abadde abudaabudde empologoma ya Buganda tewamugaana kuddamu kusaalimbira mu lubiri Kabaka gyawangaalira kubanga wategeera ky'omaze okukola era ng'okimanyi bulungi nnyo Mayiga olunaku lugenda kukya kino kankyongera empola olunaku lugenda kukya nga naawe ky'okoze empologoma kibagenda okukola nkiddamu olunaku lugenda kukya nga ky'okoze empologoma kibagenda okukola
ezewo ezomumba gobazichappa mayiga ebikola byokola ku mpologoma ya Buganda wallahi biragenda kukola ko bomeganga tulumanga mayigo mezi nokuluma oluma najenga bwendi nti ndi musajja mulanza atenjogere bigambo bino kasibira mamu mayiga kendeza akajanja kendeza akamanyiro kendeza bwichibu sigwe musajja yasokubira Buganda asusi woinokoma mbyogedde mu ddoboozi lya gonje bwe lyetto naye kyosiga kyokungula ekyo kigambye kendeeza akamanyiro kendeeza akajanja akasumagiza eyeyalira bw'anayingira mu bikunta agenda kukola muki ekyo kigambye njagala obuulira ensi nti Dr. Zalwango tuwa mu bulooki nga kuddamu kusingirira Ssaabasajja Kabaka awuvuddewo sigenda kuwa ongeze ku information endala mukowe yerimu wepo walwotutudde ku mawulire gemba wa mu ngeri yemu eyokutafuyamu n'okuba nti Ssaabasajja Kabaka takyasobola kufuna wadde omuntu yenna amulaba wadde ayogerako naye wetwogerera Ssaabasajja Kabaka amajja gamukuuma abasinga obungi sina Baganda era nga kati akulira ekibinja ekikuuma Ssaabasajja musajja wa SFC amanyiddwa nga Mugabe ne twebuuza Obuganda obwaffe obwennono era obwawandiika nga abasirikale abaakumanga Ssaabasajja nga basiige abasiige bano baalagawa mutandika okukuumisa Ssaabasajja Kabaka Mugabe wa SFC era ono buli muntu asembera olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka awa ebiragiro ebikakali nti seetaaga muntu y'omu yadde wadde omuntu yenna asuulumbira ku lubiri wadde okuuba embaliga wano kubanga tebeetaaga muntu yenna kujja kulaba Ssaabasajja Kabaka olw'ensonga nti bo orders bafuna okuva mu mayiga ne mukama waabwe yoseeti bakula tabasala mutano wakalekezi museleta muzezidde nsanga bisibe y'ensonga lwaki mulaba ebibuzaabuza amawulire bingi nnyo babajja ku mulamwa ogw'obutasobola kulaba nakutegera biki bigenda maaso naye ekikyembajjayo bagamba nti omukulu ono kati akulira amagye ga Ssaabasajja Kabaka agamukuuma bamuyita Mugabe era wa orders enkakali obutakkiriza muntu yenna kuba nti alaba Ssaabasajja Kabaka ku biragiro bya mayiga ye kennyini ng'omuntu olw'ensonga nti ye amanyi kye yakola ng'empologoma yakadda ngenze maaso jovuddeko katono nabagamba nti ekikutobudde bwe kinaabuta buli muntu ajja kubaako ensonga ze yeetegereza bulungi nnyo olyoka otegeere ettaka lya Buganda lisinga obungi litundiddwa wasanja kalo kya lisipita mayiga n'abatamanya ngamba bali emmengo nga we twogerera eggombolo ya Ssaabasajja Kabaka ey'ekira ettaka lyonna lisendeddwa nasooka ku yekyaddondo ne bagamba nti yo okutundibwa kwaggwa era omukulu gwe bayita Mutaasa Kafeero ng'akozesebwa mukyala Janet Kembabazi mukazi munno gwakusinga ekigere togiyita njovu bazimba essaza lyonna baalyetololako kati essaza ne eggombolola ekira eya Ssaabasajja Kabaka eno y'embeera eri ku ggombolola eyo era ono yeeyita Katikiro gyala atubulye kyagamba tamanyi nti amagombolola ga Kabaka gonna amataka gatundiddwa ayagala tugamba tamanyi eyo yeggombolola y'ekira eya Ssaabasajja Kabaka mata ettaka lyonna lyasendeddwa mayiga we yalatuga tomanyi nti embuga y'ekira eggombolola y'ekira yonna ettaka baalisenze wait a minute
Sebo. Oyagala tugamba nti egombola y'ekira eri mu wakiso. Tosobola kufuna muntu akubira simu kugamba nti ettaka ly'egombola lisendeddwa lyonna lye litwaliddwa. Tosobola kufuna simu. Kyoyagala tugamba. Ne ekyaddo nti wafuna simu nti batunze obasenzeewo kyoyagala tugamba.